ko nina obulumi ku mutima sitera nnyo okwemulugunya. Naye ekifo kino wenyimiridde ye kifo wenyini we twayimirira. King Sheba coming here. Walai Uganda nyongedde okugitya 5. Ah, twali tuyimiridde wano, enanga yaffe twagiteeka wano, nsobola n'obibalagawo wansi boy. Ne tukola akayimba kaffe twakakompozingira wano mpaka kuwulira Bubi. Ah, King Sheba wayimbamu, ne kuluna era sigenda kufumbirwa njagala banyige, nange wembigattagatta mpaka kuwulira Bubi, wetukuba kivaibu kyaffe. Nga tuteka yaka imba kafu. Wetuteka yaka imba. Echinyonyolobu kakafu obusinga kuchino. Nze nyonge doku tia bantu 5. Era gula vito omutu juu. Nze doga abadde asinga kuwa respect. Era na awo ochimanyi. Mbadde kuwa respect. Nga ne wobo koze chinze mbera ize ngamba haa mozei. Na yo yonge doku nka kasanti omugagga taba muntu. Ataba gagabe Uganda baba bate mukati gravity osobola n'okutta omuntu ku kitima ekibi kyolaze. Bwoba osobola okubba n'akayimba kaffe boy mulo. Twato oluyimba bwogenda ku YouTube n'okebera kuba internet terimba. Mpaka kuwulira Bubi by King Sheba by omukunja taserandi King Sheba. Oluyimba twalutange ennaku z'omwezi 11. No, 13, 11 we twakola ka session. Netukaleka musimu. Netulutanga 13. January. Gulavito omutujo. Naduka na kakampula mudula. Nebagenda musitudio. Oluwabwe nebalutange nakuzo mwezi 19. January. What is it for the mean? Gulavito omutujo. Yakozesa wiki emu yoka obwangu bwa naku 7. Oluyimba lwaffe n'alukuba akasabbuuni. N'akwata ekyangwe n'alwoza bulungi n'alufulumya. Era ssebo gy'ali eri avimba nti mpaka kuwulira Bubi luyimba lwe. Nengaga Katonda mu ggulu intaneti terimba. Tubaddenga wano nga tuyimba ebintu byaffe ebyo mpaka kuwulira Bubi, mpaka kuwulira Bubi, mpaka kuwulira Bubi. N'olw'okuba bano bakyali kino nze mbadde mpuliranga nakiwulire. Genda kiwedde kye mbadde ngamba. Kibadde njama, kibadde jasi kulaga ntwali wano. Olw'okuba bano bakyali boy. Bino mbadde ngambi ulira abaana mwana badogo b'omugeta abayimbi abato nga bakomplaining olina agamba naleka akayimba kange mu studio gravity yakozeza omuyimbi bwati yakozeza. Nengambo baba kyali boy abaana onyamu kafe mwawo. Oba kakikyali aba okitegeera. What is it for the not showing? Bachari bagamba, sake is agambi echirope. Nchirope watanu. What are you for the saying? Itino sina dobozi. Kwa wada agamba sound ya liwansi. Shia. Osaga boy. Ochitegera muganda wange. Echinda zenti bano bachari. Bulijia abana abaka abana omuulirango mwana agamba mwana akayimba kange bakabbye. Nze mbadde nga manya abana babeera banoonyaamu ko wali eri kuvimba muko bamwogereko bagambe kikati nze nkyetaaga kwogerwako ki. Kikyogenda okungamba nti wenjogera ku gravity bagenda kunjogerako. Kubanga era ajja kuvaayo nze mbimanya ebyo ebisajja. Kijja vaayo kivimbe kigambe balabika baabadde baagala mbogereko baba boogereko. Gravity ddala mu mutima mulungi. Chiche nyezo kugamba nti njagalo banjogereko kino kululu. Ku respect jemba denku watanu wange. Chie chilala te chemba nku no nyamu chemba nku agarako. Bobango tu sekulevo. Ngosobolo kubaka imba koma nyino manyano ganti kanaka imba kabadogo bangi. Omukunja atasero mumanyi. King Sheba mumanyi. To an extent newe wali okole chivulu che chomu wako guwe denga chakagwa newe chalite chinagwa. Gwe mwenjini wagamba nge chivulu wechigwa ngenda kuwa atasente. Ntegeke konsati. Bato. Wakati wa King Sheba ne Spice Diana. Boy inevayo ne nkugamba muzei. Simu Bubi. Nafe tuagala promotion. Tuagala nebivulu. Naba tutegeka tubagala. Ne Spice Diana tubadeo na essence day one. Sisobola kera ne ngamba King Sheba. Kwa King Sheba ena mubuza. Tanu osobola okuambala. Hina gamba bamumpe. Bamumpe tugende mu bato. Nze nganza abimanyi ebyebidongo ne ngamba we can't doing that. Nekinnumye nnyo kyali akayimba boy yakakubye ekyangwe. Kati bo balina ekyokulwanyisa eki nti alina connection zonna ate mu bwangu bwa kyetaaga.
akwata akayimbako nakoza speed, akwata akayimbako omwana nakoza speed speed, bwamalo koza studio beba zirina, ma TV beba galina, ma radio beba, buli connection speed beba jirina. Kati ye walutuwa radio lwene ruduka speed ne batandiko mmuku bire nduru, yo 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 yo. Boyi ngachali azimba, avimba ngagamba akayimba kake. Nze anko gravity change agalo gamba chiri chimutano. Abana banji boka abiza, nze mba dembi ulida buulizi. Atenze siko la biyampala nirako. Nyebu chango banyimba kano tanu wa inzo kebira. Sina yu chila chengenda kugamba boy. Nze ndi kuzuba byange. Na katingenda mizubo jange. Sina chila chengenda kugatako boy wange. Nze nkugambi, bochango banyimba kano tanu wa inzo kubanga wa kebide. Full stop nze sikuongera kwa bigambo bila la boy wange.